Mbaaniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tupreparinga barbecue cauliflower. Ali so yummy and tasty. Beera ng'ofuna cauliflower bw'ati bw'afaanana, obeere nga osalako ekya green ekyo eky'emabega otandika okubeera nga omuseparatinga mu buflowers obw'enjawulo. Bwe guba gwe mulundi gw'okususa ku channel yange nkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade making sure nti onyiga ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Then oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tumuseparatinga, beera ng'omunaazaako because aba mukyafu mu katale gy'aba yayitidde, yonna gy'oba omuggye, so kirungi n'obeera ng'omunaazaako okubeera ng'omuggyako obwo bwonna obukyafu obuliko. Namunaazizza emirundi ebiri, gy'emirundi gye nakakasizza nti atukudde. Osobola okumunaaza mulundi gumu, osobola okumunaaza egisukka ku egyo okusinziira ggwe ky'oba weetaaze. Already ninayo video nga mbalaga batya osobola okubeera nga cauliflower ono era omufumba mu ngeri ya Chinese style eya stir fried. Osobola okubeera nga nayo video checking out. Nja kubeera nga ngipiininga mu comment section eri ggwe asobola okwagala eyo version n'obeera nga gy'okozesa. Oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tumwoza, beera muno ng'ogattamuko omunnyo, obeere nga omuteeka mu mazzi ago agamaze okubeera nga geesera, muleke abeere ng'atokotamu okumala eddakiika 1 ku 2. Kino osobola okubeera ng'okikola eri ggwe aba ayagadde okubeera ng'omufumbako okusinziira batya waba afaanana ne w'oba toweekakasa nti abadde mulungi nnyo. Then oluvannyuma genda maaso otandika okubeera nga omixinga spices zino zonna. Nakozesezza eŋŋano ne nkozesaamu cornstarch okubeera nga makinga crispy ne ngattamu spices endala n'omunnyo. Osobola okubeera ng'okozesa spice gy'oyina. Then oluvannyuma bino byonna beera nga obimixinga. Tugenda kubeera nga muno mwe tugenda okukootinga cauliflower ono. Oluvannyuma nga maze okuba nga atokota, beera ng'omuggyamu odraininga amazzi bulungi nnyo, omuleke abeere ng'awola akuulinge. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tumukozesa ku next step. Nti singa oba otoyagadde kubeera ng'omufumbako, then osobola okubeera nga just wamwozezza bwoza n'omudrayingako ne kitchen towel n'obeera ng'omukozesa ku eno step eddako. Amazzi ago agava mu cauliflower togayiwa, beera nga g'okozesa gennyini kuba galimu nutrients, obeere nga otabula eno coating gye tugenda okubeera nga tudipingamu cauliflower. Tabula paka ng'ofunye solution oba mixture nga terinaamu mpulunguse zonna nga bwe muti bwe mugiraba. Oluvannyuma beera nga kati otandika okubeera ng'odipingamu cauliflower ono. Kakasa nti omunnyo gwanoze bulungi ne spices zonna nga bw'ozeetaaga. Singa weesanga ng'olina spice gye weetaaga okubeera ng'oyongeramu, osobola okubeera nga nayo ogyongeramu at this rate, n'obeera ng'otandika okubeera ng'ogattamu cauliflower ono. Teekako butto akyamuke. Bw'amala okubeera ng'akyamuka, tandika okubeera nga okootinga cauliflower ono omudeep frying paka nga yenna ali crispy, ng'ali golden bulungi nnyo. Mbasaba mubeere nga musubscribinga ku YouTube channel yange eno Ugandan Kitchen, mubeere nga munsupportinga channel yange ebeere nga ekula. Temwerabira kubeera nga munyiga kade, kubeera nga mutaninga on notifications zammwe, mubeere notified bwe mba nga postinze video empya. Oluvannyuma beera ng'omukyusa ku side endala nayo abeere nga asiikibwa bulungi nnyo, asobole okubeera nga taninga crispy ku sides zonna. Osobola okubeera nga eno dish ogipreparinga nga starter oba ng'ogirya for dinner oba nga side dish. So oluvannyuma ng'amaze okubeera nga cauliflower ataninga crispy bulungi nnyo, beera nga omudraininga, obeere ng'omuteeka ku kitchen towel okubeera ng'oggyamu ene excess oil ayinza okubeera nga mwali. Ogende mu maaso orepeatinga process paka nga omaliriza okubeera nga yenna omusiika. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange. Mbasaba mubeere nga musubscribinga, mubeere nga mulikinga video munyambe okuba nga channel yange ekula. Mubeere nga musharinga, osobola okubeera ng'ontegeezako video ki gye wandiyagadde okuba ng'olaba ku channel yange. Ne batya gwe w'oyagala okubeera nga opreparingamu cauliflower wo, because I believe abantu ab'enjawulo balina recipes ez'enjawulo.
oba bayina engeri gye baagala okubeera nga ba enjoyingamu dishes zaabwe. So oluvannyuma namutoddeko ne mbeera nga namuseparatinze omu gwe nakozesezza okubeera nga preparinga star fried cauliflower oyo nga bw'otyo bw'omulaba. Then ne ntandika okuba nga preparinga barbecue sauce. Nakozesezza garlic, onion, paprika, chili, tomato sauce, omunnyo. Osobola okubeera nga ogattamu a little bit of mustard, oba bw'oba tokozesezza mustard osobola okubeera ng'ogattamu muno turmeric, ekinzaali ekyo ekinnansi. Then n'obeera ng'ogattamuko ne ku honey. Oba tokozesezza honey osobola okuba ng'okozesa brown sugar, oba n'obeera nga ogattamuko ne ku lemon juice, oba n'obeera ng'ogattamu little bit of vinegar. Then oluvannyuma beera ng'otandika okukootinga cauliflower ono mu barbecue sauce. Yeno engeri ennyangu gy'osobola okubeera ng'opreparingamu barbecue sauce mu bwangu nnyo, n'obeera ng'omukozesa weeba nnyama nga gy'oyagala okubeera ng'okootinga ne barbecue sauce, oba nkoko, oba kintu kyonna ky'oba weetaaze. N'embeera nga nganishinga ne coriander, oba osobola okubeera ng'oganishinga ne spring onions nga meal yo eri ready, nga side dish yo eri ready okubeera ng'enjoyinga oba okubeera ng'ogisaavinga abagenyi bo n'abantu bo. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Mbasaba mubeere nga mulayikinga video zange, mbasaba mubeere nga musubscribinga, musharinga recipes. Until next time, thanks for watching.